Mwami Kenzo nafuna ndowooza abacuba kati abacuba omucuba mufo y'okujja okunnyonnyola n'agamba kakati nkoze ntya kati ebinawe bikwataganira simanyi we mwali mugirayi mwali buli omu mwamwagalanga bikwataganira wa Mawa kigalo sabayo kubuuza bagambye ng'ogyeko okusula Eagles wali onyenyendeku endeku entya ng'oganza buli kiramu nti tuyinza n'okuba eyo ewala eyo ng'olina abaana bati kakati kyejinja yagambye nti omuntu alina okwogera biki ebitambula ate n'ekirala omanyi nammwe mutuyambye amanya tugayina ekituufu kati oli waayogera mu mawamba gandi mawoono bwe mugamba ne musiga kino kiyinza okutambula kubanga muyinga ozisaali munzekka mwalimu naawe ng'ogyeko era ojja ogendere nti mwanyinaze oyo bw'aba ayogera ku Eagles bw'atayogera ku mawa ayogera ku Ssemakula oba Lutaaya oba Mayinja oba Sekamate baloneka n'alabye nga bambi Sekamate bamuleese wakalabye ne Sekamate naye yamulumbye ayogera ku Sekamate ayogera kwani ayogera abo otegede abasobola omutamuliza akaki ninga waliyo abaana bangi nnyo Eagles yali erimu abantu 13 mulimu abaali bavuga baasi mulimu abaali bakuba ebyuma mulimu abaali naye era ayogera abo abalinawo kubasobola okutambuza content muyita content atambule ninga tewaliwo nnyo mbeera nti Eagles yakola okay tuli ku Truth Media go subscribe follow it's lunaku lwa kutaano ku lwa mukaaga bintu bingi biri mu kutambula ne mukulumawa we tuli wano we tutudde ku Sula Motors ku bigambo by'emmotoka byabeesigaliza kati nga bwolaba waliwo agisse ebyenda agitogonyola kati waliwo agamba ayoza yingini bagitwale eyo ze service ze bagaba ku Sula Motors totwala motoka ng'eddugala bojja basoka nagikulongooseza then ne kigwa bulungi okitegeera so Sula Motors bakugamba ku motoka ennungi basaleko ekintu kigwe bulungi nnyo nga tonneeyanjula yala kusooka kuyisaawo bantu bano ngamba aba Jots Herbal Products Jots Herbal Products damuti Jots sigala kiddamu kubanga esente walidde wekka mawa kati ngenda kiga ate nambe mutana kugamba mwena muri ku list mwe babiri ate yayogedde ate ku list nga tonna sagala kwogera bintu mu kamera bali ba client bange bagera bagayati Jots Herbal Products bakugamba bintu kati ensije tulimu ya Herbal bakugamba nti basobola okujjanjaba bulungi nnyo oba osobola okufuna obujjanjabi nga oyita mu ddagala lya Herbal naye nga ate liwonya bulungi nnyo legwa ayina prostate enlargement ofukafuka buli ssaawa obuno buba bulwadde kisenge performing bulungi ebintu ebitambula bulungi owulira oti olukulumaaluma prostate enlargement akawago tekafulumya bulungi kagejja owulira ebintu ebitambula bulungi bakugamba nti eddagala basobola okuba nga bakolako bulungi nnyo balina ka main secret eri abaami nga bintu tebitambula bulungi basobola okukolako then fibroids abakyalo ine ebiwundu mu lubuto munabaana embuto zivaamu kugundi premature zo bagamba nti yona basobola okubikolako bulungi nnyo aba Jots Herbal Products so abawala infections toilets mu kibugo ziraba zibatawaanya biki obubeera buli kaseera ne kanula balowooza olumulwadde kumbe infections zikutawaanya bakugamba aba Jots we bali okubanga bakolako bulungi nnyo okitegedde bwe tuvaawo ne tugenda kuba Crown Cleaning and Fumigation Services obamanyi abo ne bakugamba nti nno olw'okuba nti nno abantu obudde bwababula basobola okulongosa amakaago basobola okulongosa factory amasomero amayumba bafumigating ebiyenje messe biki amakaago ne gatukula bulungi nnyo so aba Crown bakugamba nti osibye waka wiki ono badde okola obulamu owulira tebutambula bulungi okooye bagamba nti kati bo bayite balongoose oberenga weeyagala bulungi ennyimba ogizimbi oyagala giyingira naye ogamba ntandikiddewo olongoosa bakugamba nti bwe bali okubanga buli kimu bakikola bulungi nnyo ne bagamba nti bakubire ku 0700
752975 oba ku 0787301566 ababayita aba Crown Cleaning and Fumigation Services baba bajja kukolako bulungi nnyo. Then tubeerawo n'aba showroom babayita ba showroom interior collections basangibwawo mu Kiyembe ku Electro Plaza mu basement ya wansi kugundi ku B28 bakugamba mbuno ebintu byonna ebikwatagana ne interior bakola ku Airbnb offices homes offices gwe ngoyagala room ye yabikulungi zi blinders curtains bajja ku beautifying your home odde wakanga nawe kimo kyuli bulungi nnyo. Then osobola okubakubirako ku 0706 015815 oba ku 0784649421 babayita ba Shalom Interior Collections. Enaba kweziri okwo n'emirimu gyabwe osobola okugirabako n'osobola okwekanya. Gena ali mu Kiyembe ku Electro Plaza building wansi mu basement ojja kuwala bayina obumanyirivu mu kibakola 10 years gabali mu mulimu and beyond. So genda mu bantu abagenda okuwa ekintu kye weetaaga. Oli bweru oyagala kukomawo Uganda naye ng'ogamba bannaye njagala kuddawo nga wendi ndwefaananyiriza gye mbadde. Kozesa ba Shalom bakubidifying your home bobanga buli kimu kijja kuba kitambula bulungi nnyo. Mukuluma wabuuza ku bantu yazitutte naye yazitutte yekka mbalamusiza nnyo mwenna kiki egize yatutte n'azitwala yekka bwovaana okubira ku namba emu mwogere mbalamusiza mwenna basebo ne banyama sigenda kaayana naawe mbalamusiza mwenna lwendako nga tonalamuza abantu sigenda kaayana naawe olwaki kubira ku namba emu mwogeremu ate twogeremu ki nze nkugambye mbalamusiza mwenna basebo wani golamusa gola bafudde amanya nga bulijjo nze Mawa Haruna naye nga njalo bategeza nti yazitutte naye yazitutte yekka naye nga embeera bwetyo bweri tugende mu maaso n'obanga tubaweereza. Ndi wano okusula moto sula moto mbagamba nti okawuka osobola okugula emmotoka n'oba n'emirembe. Sula moto osobola okubanga bw'ogula emmotoka teweemala akate mirembe abantu bagula emmotoka ewalala n'obanga eyafuna ekizibu n'olemwa n'okugula akanyamo kali olw'okuba emmotoka akubanja abaana ne bagala n'okudda mu masomero olw'okuba emmotoka akola ki akubanja. Ewasula moto tebiriiyo ng'ogula emmotoka yo oba n'emirembe ogivuga bulungi babanja mu ngeri eri yennyini ey'ekikugu bakubira ku simu n'abagamba munnange watugamba nti tukweyo omwezi gumu naye guweddeko tetunalaba yawo ka balance kaliwa n'obaddamu n'obaga nti abanne mulindeemu embeera mugimanyi era basula moto bagumiikiriza togule emmotoka ewalala wonna n'ogenda ogwa mu bizibu n'ogenda ofuna ebizibu okuggyako kusula moto wokka wosobola okufuna emmotoka. Balina amatabi 2 agatunda emmotoka oba ebibanda 2 ekibuye ku bannamasaka osangawo emmotoka ziri awo nnyingi zisaasaanye naye kwebuuza nti kusula moto yewa togenda bugenzi wali ekibuye n'osanga ezisaasaanye awo n'ogamba nti wewano gwe bwotuuka ku bannamasaka buuza kusula moto wewa wenjagala wokka ojasangawo akazimbe kakalina mulungi nnyo kaliko ekigambo sula moto awo ojja okujja emmotoka entuufu ogivuge ng'olina emirembe. Tovuga emmotoka abavubuka mwepanka nnyo n'ogula emmotoka oba otaddemu akawala oyingidde mu kifo oba Climax ogenda ofuluma ebweru nga bagiyimiriddeko nti tujagala kubanga wagigula mu bantu abalala abatamanyi ngeri gy'oyinza kubanjamu muntu abatamanyi ngeri gye bakwatamu bakasitoma. Basula moto bakwata bulungi bakasitoma gendawo ofune emmotoka. Ekibanda ekyokubiri emakindye wokkirira ng'ova eri ku bitaala ku jakisi n'otuuka kalenda n'okkirira n'osalamu katono nnyo awali amafuta ge bayita awali amafuta awo ojja kusangawo ogamba awo ogasobuuza nti wasula moto wewa engeri gye yeeyisa obulungi baga akkirira bukirizaawo nga bakulagirira ng'ojje wasula moto ng'ofuna emmotoka ku ssente zonna z'oba owulira nti ezo zigula emmotoka. Tojje wasula moto nti ogenda kujja n'emitwalo 6 simanyi ne miliyoni emu jangu ne sente zo nti zino zisobola omukulu yagenda afunyemu ekyabiri kye akireta mujagala siba ku motoka nali mukubye ojja funa bulungi nali mubaludde ekintu ekitambula emitwalo 2 mu myaka gy'okulidde ng'ogireta mbosiba ku motoka oyo nali mukubye tugende maaso yaziridde naye yaziridde yekka
naye embeera bwetyo bwebeera tugende maaso njala okutumirako mikwano gyange mwenna abali Seattle abali e UK osekaki abali e France mwenna batumiddeko nnyo nti mwebale kubanga mutugoberera era tugenda mu maaso n'okubatuusaako puroguramu mumanye ebifa mu Uganda mumanye waawo osobola okugula emmotoka ennungi mumanye waawo wali abosijja gyogerako nnyo naye nga embeera bwetyo weyimiridde njagala tuku speed eyayiriyiri leero tugenda kuba tukola si kinene nnyo wabula kitononoko naye nga obudde bututwala akantinti David Komukulikayo munkomyo David Komu akomyewo olwaleero bannange tubadde mukomera tubadde ku kooti naye njagala okwebaza abantu bonna abali gye muli ababadde awamu naffe mu kusaba ne mu kulowooza amuga nti banne David Komu bamusibidde kimwe namwenna buli abadde ali eyo nga alumwa mu ngeri ye mwebale kusaba bannange David Komu olwaleero batumubujeeyo omusango omwami Balamu yamusiba agujjeeyo tugenze tuuka mu kooti ne bagamba nti omusango agujjeeyo era David Komu tabandadde mu kaguli bwe tutyo ne tufuluma kooti era n'avaayo era kati agenda kulya butaala ne mujugire nti akawunga kakyamulimu era simanyi kati bwagenda kukola kubanga kati alina emirimu mingi badde ntambula nzire eno nga ntambula olwa David Komu ne ntambula n'olwange kati yagenda bikola agenda bikola kubanga era ndolinga nsobola okukwasa eddakiika ttaano kati mbadde sijja kukwasa ng'otambula engendo z'abantu babiri so agati David Komu akomyewo era katusuubire nti eri ku mboozi mukati ku Saturday tujja kuba naye oba ku Sunday bw'anaaba tasobodde era mu wiiki eddako tujja kuba tumulaba naye nga mwebale nnyo mwebali eddala abasobodde okubaayo omukulu ono abaddeyo bulungi nnyo olwaleero bonna abemboozi mukati n'ebbanga lyonna abaddeyo tata kujja mu bintu naye abaddewo nnyo Sakoze Faruku abaddeyo omukulu Abitex webale nnyo webale ddala timunnange otuyambyeko bannaffe mikwano gyaffe betukola emirimu gino ababeera ekyanja simanyi lwaki temwalabiseeko simanyi mwafunye buzibu ki abantu b'ekyanja mwenna okuli Salomu okuli Kasuku okuli Chikeni okuli ani oba omulala ababeereeyo ne bano abasatu bano abana Ntambi mwe musinga okuva mikwano gyaffe tukolaganira wamu naye simanyi lwaki ne mwenza oba mbadde n'ebizibu mwenza oba mulina ebibaganyi naye banne tukwatire bwamu ku nsonga eziba zizze naddala ng'ezo eza kooti tukwatire bwamu kuba kino tekiriiko nze namala okeera enkya munne nga gwe yamala balina ate munnange okutulugunya so nze nsaba mwenna abakozi b'akantu oba aba YouTuber tukwatire wamu ensonga ng'ebadde ezze naye abantu b'ekyanja sibalabyeko naye simanyi lwaki naye ndowooza mubadde n'ebizibuzibu katusuubire nti bye byabaganya okujja. Roger yakaabye yakubye enduulu yakaabidde ki ekyasinze okumukaabya sijja kugenda nnyo kulandaga but nawe mbaddeko nawe obaddewo sijja kwogera abantu babaddewo but ezimu ku mboozi ezibaddewo mboozi tujja ziwa mu details naye as for now ngenda kukugamba k'ebitonotono ekisooka Roger basooka ne bamuyita ku police si ku CID nti yali akubye nga ye first suspect okuba ekyo tekikyali mu ŋŋambo bamuyita yagenda era kabula kataba musibe era yatuuka nekitera n'abagamba bannange mbeegayidde mumaze okunoonyereza siyenze mu nziriza amasimu gange n'akiteeka ne ku status oba wabiwako emabegaawo nga nkugamba naye nga Roger yatadde ku status nga abanja amasimu ge nzabiraba naye nze engeri gye nnyumyamuko naye ebiseera ebisinga nze nabiranga akitadde ku status nti yali ne bamutwala ku poliisi okumusiba omukaza nti yali akubye emmotoka yaani eyali omuyimbi we kati ekyamukabizza tuba tuli awo mu wiiki eno omuyimbi n'akola interview alina oluyimba ne Crystal Panda baafulumiza batandise okukola interviews manyi interviews zino ino zitambulizako ekintu kinaakola ki ekinaatambula ng'agenda agamba nti nali ngenza okuyimba eyo mu Nsokolo nga kikutwalira kye nategedde gye baali bayimba ng'okuva wano e Kampala okutuukayo will take 5 hours kitegeeza oba oyingiddeeyo mu kannungu gwa biki ebiwalako nti abavubuka ne bamulumba nga baagala kumukuba Kanyama we n'amutaasa n'amukasuka mu mmotoka
ne bakubakanya mu jjulo mutta. Omwana n'amubuuza ky'otugamba eyayasa emmotoka y'omu yasindise ne n'abantu. Kati omuntu ekintu kyaddamu essaawa ekikukakasa nti ye oba kuba yabadde wadde mugamba nedda naye yagambye mundeke sirina gwogera ku bantu mundeke kiba kitegeeza ki okitegere kyegamba. So kati Roger bino olwabirabye n'agamba naye nedda kangene nkola interview neewozeeko yamulemye okukola yatulise butulisi akaaba akomye kwe yavudde kaaba okumuwaayiriza. Omanyi kankubuulira amazima matuufu, waliwo ebintu ebiruma naye omuntu akeera enkyala akwayiriza ekintu kyotaakoze nga kirimu n'okufa nga kirimu n'okumwagaliza ekkomera aba mubi nnyo. Omuntu okujja n'akuwaayiriza nti gundi eyakoze kino ekkomera ne bakuyita ne ku poliisi n'okola statement ate nga si poliisi buno bwa bulijjo ku CID ne bakuwozesa nga obulako just kuyingira kkomera abakoze kibi nnyo ekyokuwaayiriza. Era nze njala okutegeeza sigenda kuttira ku bantu ku liiso muntu awaayiriza munne. Omuntu awaayiriza munne n'ogamba nti gundi muwaayiriza kino oyinza obikola ng'ebyokusaaga naye asobola okugenda mu kkomera. Roger oyo gwolaba alina abantu balabirira, alina abaana be. Ate nze n'ekirala kye neewuunya kati nga ku mbeera ya Roger n'omuyimbi we, nze neewuunya omuyimbi okuba nga tomanyi gy'ovudde na Roger. Roger yabaddewo nnyo. Roger abadde mu mbeera nga bw'okeera enkya n'oyogera ku muyimbi we nga Roger ayinza n'okukajambula, nga Roger ayinza n'okukubira essimu nga takugajambula baki naye ng'alaba olw'obusungu bw'alina ng'alaba otta brand ye. Era nga Roger bw'aba tasobodde kukutuukira ng'omuntu akubira essimu n'agamba ekintu bwe kiti kyabadde bwe kiti ne bannange kye mwayogedde si bwe kiba. Sigumusa ebiri nga Roger ajja alwanirira omuyimbi we. So nze ndowooza nti abayimbi munaddala kati ng'omuyimbi oyo wa Roger gwabadde naye lowooza gy'ovudde ne Roger. Abantu lowooza gy'ovudde ne Roger nti Roger oyo ataddewo embeera mu buli kimu, ebiwundu n'abizibikira, emisango n'agizibikira, buli kimu n'atambula. Omanyi abayimbi abo munaddala abakyala balina ekyo kye bakola. Bwe bava ku show abamaze performance zaabwe ekiro oba bwe kibaba bakooye ne badda mu nyumba yaabwe ne beebaka ne bawanika amagulu, bw'azuukuka n'akwata essimu n'aseereza. Naye bw'aseereza abamu n'atandika kwogera n'aba boyfriend, kumba ate ye manager aliye n'anoonya mirimu, aliye n'atawaana, aliye n'agenda ku rediyo, aliye n'awuliriza buli kimu, anoonya omuyimbi we atambule, anoonya omuyimbi we akole ki abeerewo. Roger ogwo gwe mulungu abadde akola era gwe nsuubira nti agukoze bulungi. Kati okumusasula bwobanga ddala omusasuddemu kumukaabya maziga na kumwayiriza na kumwagaliza kkomera, awo ndaba nga omuyimbi mutuufu Spice aba akoze bubi. Abakoledde ddala buki bubi kuba wabaddewo sikando zembadde tulabaawo ezatuusa n'okwagala okugenda mu kkomera nga bagamba bannange omuntu yafiridde wagundi ebyo byonna Roger ng'olaba abikuma ajja n'abannyonnyola embeera eyabaddewo. So nze ndaba nga okumuwaayiriza n'atuuka n'okwagala okuyingira ekkomera omutadde ku CID headquarter, ekintu ekyo ndaba nga kikyamu. Ne bwe muba nga mufunye omwami oba omuki nga musirikale oba wa waggulu nnyo oba nga w'amaanyi nnyo oba nga alina ennyota mmeka, tekyandibadde kirungi okumukozesa otulugunye omuntu gwe watambula naye ebbanga ddene eyakujja w'ovudde otuuke n'okuba nga omuntu oyo akwegomba. Abayimbi bano bava wala. Abayimbi abawala obasanga nga bava wala ng'oluusi n'engoye tayina. Omuyimbi musajja n'agenda eri manager n'amukwatako, bw'amala omukwatako omuyimbi bw'atuuka eyo abasajja ne bamulaba ab'ebbeeyi, abaaki ne bamulaba ab'ebbeeyi, n'atandika okubwa enduulu naye neerabira omuntu ono amugyewa. Nze nsaba abayimbi mwenna gye muli omuze ogwo gwaveemu. Ti bw'oba ogwandaganye ne munno n'akujja gy'akujja n'akutuusa ku ddaala eddala abalala ne bakulabirawo,
ate tomwagaliza komera obategede era wano wenje okwewaliza wenje okutwala okwebaliza omukyalo ono gubayita Rema Rema nono omusajja w'ennyondo ono Chris Evans yayita kulisi yayawukana ne Kayemba Solo ne basigala bakolagana ng'era n'emirimu olumu in fact waliwo n'abatamanya byabaawula n'abamu tebamanyi nti avaayo naye olaba nti Kayemba Solo ne Chris Evans baayawukana bulungi so nze ndowooza nti abayimbi mwandibadde temukola mbeera eyo okubafunya omusajja oba akola mu gavumenti oba alina sente empitirivu oba alina obuyinza bunene nnyo oba basayidi akubayo obukubi n'agamba oyo musibe nze ndowooza tekyandibadde kirungi kwerabira gye wava kwerabira muntu oyo eyakutuusa kuki kulyengedde so ebintu ebyo abayimbi mubirekeraawo kubanga bino ebintu bino bikyuka osobola okukeera enkya nga looja gwe wabonyaabonya gwe wasuula ng'ate looja oluusi yalina omuyimbi omulungi oba ng'ate akomyewo gyekola ki gye muli ne muddamu okukolagana senze ndowooza ti Spice bw'abanga embeera gy'abadde atambuliramu ey'okubanga agamba gundi gwe wakubye emmotoka yange gwe wakoze kino nze ndaba nga Spice mutuufu tiwandikikoze kubanga eddala kati lyoliko byava mu kuwaayiriza oyina kwogera ng'oyogera ag'amazima gennyini amatuufu Spice oyo baavaayo wano ne bagamba omuntu yafiiridde waabwe ebintu ne bitambula ne mu kutambula Spice wawulira otya ddala nga waliwo okuwaayiriza poliisi ekuyita buli ssaawa kuba mwabafaananyi peyini eyo yaliwo mu biseera ebyo abaana ne bagamba yakoze eki yeyamuse abaana abayaaye wawulira otya nga ddala muli owulira sigwa kirimu nga bakuwaayiriza kuba akafaananyi embeera gye wawuliramu n'embeera eyaliwo nga bakugamba ekintu ky'otaakoze oba ky'otaakola ogiteeke mu mbeera gy'oteeka munno okwayiriza si kirungi bamma mwawukanye ne munno mubeere mwawukane kubanga bino ebintu bya nsi bagamba Spice Buganda ye Namukwaya mukyala Namukwaya bagamba wova toyombye wotera okudda so nze ndowooza mubenga mukolagana n'abantu nga bwe kirina okutambula kubanga ojja kufuna manager omulala era naye olumu omanager ayinza n'okutya kati okujja naga ojja kumpisanga wewayisaani nga bwe wayisa looja so nze mbasaba abayimbi mwenna n'atali Spice yekka bwemba mwawukanye ne bamanager mukwatagane nammwe bamanager bwemba mwawukanye n'abayimbi musigale nga mwogera amazima ameereere eri omuyimbi bw'oba wamufunamu kyewamufunamu nakyo kikkirize nti gundi kino nakikola ki nakimufunamu naawe omuyimbi bw'obanga gundi yakuteeka ku mutindo yogera ogambe nti looja oyo yansanga nina empale emu tewali kyovaako yogera ogambe nti Mawoyo yatuyamba n'atubeerawo tewali kyovaako mbuno yakwebuuzangako nga tomuvimba era ye takulinaako buzibu yes tetulina abantu bangi nga twali tubadde nabo akyogedde naye nga tetubalinaako mpalana nga tutambula bulungi era nga tusobola okubasanga ne tuwuziganya so nze nsaba abayimbi ba Uganda ekintu ekyo mugyewo naye mukyala Spice lowooza gye wava ne looja ekitegeeza kati nze kyendabye looja n'afuna ebizibu Spice ayinza n'obutajja kirabye bulabi nze bwe ndowooza singa bukeera enja kati ssaawa eno ne bagamba nti looja ali mu kkomera tuba tulowooza nti ayina okusooka okujja ataase yeggwe kubanga wali manager nga bwe nalaba gundi Serena Bata yakikola nga gundi Abitex bamutaddeyo yomu ku baasookawo kuba alina kyakwongerako so tutegere abantu gye batujje tugere abantu kye batukoledde mu budde obwo nawo nsesezza mbu okirowooza bulowooza kisobola obeerawo ddala bulungi nnyo bwe kibanga kisobola obeerawo nsaba kale omuntu asobola okwokera ku makya n'ayagala bakusibe kati ate bamaze okusiba tebakusibidde ku bibye naye bamaze okusiba omuntu ogwo omutima ogwo munaddala balooja ne Spice bannange nga babaddewo ne bakola
Loojo yabadde ayombagana n'abantu nga Spice ali eri mu buliri yeebase tamanyi bitambula najja n'atusanga abasolo Loojo waliwo n'agamba Loojo gwa kunoonya nti kiki tiwayogedde omuyimbi w'ekino na kino naye akunoonya Loojo n'otandika olowooza oba Loojo anoonya kunkuba ne Loojo olwokuba nti musajja amanyi okumanejinga era Loojo bwakufuna akuyita n'akunnyonnyola era Loojo nga talinga bammaneja balala nti ngenda kubeera wano gundi munoonya ngenda musiba yakoze kino bwekiti ng'akuyita n'akunnyonnyola ne muddamu ne mutambuza omulimu naye ebintu by'okwagala okusibamu abantu mukomera banne mu bikendeeze abapoliisi mukendeeze okubaleetera emisango egyo mu olw'okuba gundi akubidde essimu n'osiba omuntu ebitaliimu kati Loojo baali bagenda musibira bwereere kubanga Loojo simanyi nti yapakira abantu n'abatwala eyo gye baali bagenda okuyimbira omukyala gyagambye tibagenze kuba muntu so bannange empalana tuzireke tezirina makulu tezirina gye tutwala bino bya nsi mulowooza omuntu gy'avudde kyova olaba nze munnange sina gye nyinza kwogera ku mwami Lutaaya sina gye nsobola kwogera ku Misaaki ekisusse okuggyako nga ndaba nti kyengenda omwongerako tekiriimu nnyo kumukosa nga kimuwabula buwabuzi ekitegedde nsinza kuwaayiriza kati nveeri mpaayirize Misaaki kuki nveeri mpaayirize mwami Lutaaya kuki akebbanga lye tubaddewo mu Eagles anti mwami Mawa obuzibu obusene bisinga bwe buviira naddala kati nze ngenda kusabayo ekintu kimu bw'okola project nga ogiraba egenda kutawaanya ng'olina okuteekamu amaanyi mangi gite naye janguyire ogiteekeko project eneekuwa emirembe kati abayimbi bagenda ne bakola projects nayagala okwagala okukakasa nga project naye alaba teri wasi ne batuuka nga mufo ky'okukubuuza ku project ne tebalabamu kye bagenda kukubuuza kibi ky'okitegeera ne mutandika kwogera bigambo ate ebigambo ne bitambula okusinga ne project gy'okola ki reason project gy'okoze teri wasi kunnyonnyola kati ate n'otandika kwogera bigambo ate ne bitambula okusinga ki bokigera kyenkugamba simanyi oba okitegedde nti ebiseera bisinga projects muzikola nga nnafu mu kugikola nga project nnafu ogigattako ebigambo mu kugigattako ebigambo ate ebigambo n'oyogeramu ebigambo ebitakola ki ebitasaana kati bwe buzibu bwe nalabye wano akati ate nze obuzibu bwe ndabamu ekyo oba nze amagezi genza kubamu ekyo nti omuyimbi abayimbi gamba buli amazima naddala wano ab'Uganda temuli balungi mu kwogera muli balungi nnyo nga muyina ebigambo bye muyimba nga naye nga n'endongozi ezibayambako endongo eno neyo yamba okubuzaabuza tomanyi kwogera endongo eno nebayambako so mwewale nnyo okujja eno gye tuli muzintaviyu ezo okukolayo akantu simanyi gundi akuyise kubanga oluusi bajja bakukuba ekibuuzo ng'ekibuuzo kyobagenda okukuba ogenda kiddamu nga kikasukayo kiri kyempita ekiwalazima ate se kiwalazima kituufu ng'ogenda kiddamu nga ggwe bw'osanze naye nga bw'onoomala okiddamu nga bw'osanze kigenda kujja eno mu public etandika okitemaatema project ebeere nga teyogerwako obeere nga ggwe wenyininyini project yo terojogerwako nze ndowooza nti omuyimbi kyandibadde ky'amagezi nnyo obwongo bwo nekyoyagala okuyisaawo mu ggwanga nekyoyagala okwogera n'okiyisa mu luyimba weekanga nga oluyimba olwo lunyumiddeyo weekanga oluyimba olwo nga abantu akonaani baba ali ku gundi embeera n'ebeera bwetyo nga oli ku project gy'otambuza okusinga okuva ku kuyimba gwe n'ojja ogenda okola interview kuba n'abayimbi edda bagendanga ku interview ng'agenze kwogera ku luyimba lwe yafulumizza oba lwe yakoze eki lwe yawandiise nga tagenda kwogera ku baani abamubonyaabonyeza oba baani bayawukanye nabo era abayimbi abalina obwongo obuyiiya tibwe yabeeranga n'ekimunyize mu mutima ng'akwata kalaamu ng'akola ki awandiika kale yali gundi n'akuba mmotoka yange biki kati aba alina ebintu bibiri nti atambuza projekiti
atenga ne message olusaina nga n'abantu obalekedde ani bwagamba obalekedde ani singa ova ati n'otunula mu kamera ali n'otandika okwogera ku muntu abayimbi nze njala babuulira nti kyemulina okukola nze kimusaba kiri kimu aveyo direct agambe nti gundi kukwata luyimba n'oba ng'okola kiso nze nti abayimbi mweyambise kyemulina okweyambisa okuggusa message yammwe naye bino ebyokwogera bano bajje bakuba ebibuuzo bano bakuba ekibuuzo ne kikutwala mu geyeena ng'okizzeemu kiwalazima ate bw'okiddamu kiwalazima eno waliyo abajja okutandika okutunuulira wano yabadde ategeeza ki bwe bamala okitunuulira bajje bakugambye nti ayo statement yabadde enfu kati gw'ova eri onyiige bulungi naye nga byonyiiga gwe wabyogedde okitegeera nga bye wayogedde abantu bye bali mu kutunuulira bulungi nnyo kubanga abantu tebali awo tebayiya mboozi ne bagiteekawo mu statement eziba zikoleddwa bwe tujja n'ogamba kaabe president n'ogamba no president no yakoze bubi waba mwogezi wa polisi n'oyogera bw'otyo awo wano yayokyezza kubanga eggwanga kati bwerityo bwelitambula ate buli mwensi kati bwetyo bweri e Nairobi ewa ensi zonna kati abantu boogera ku kamera boogera kubanga kati awo omulembe gukola ki weguli kakati gwe ali eyo n'ogamba nti kakati gundi yanjogeddeko simanyi biki genda ku kyosobola okwogera kyobola abali abayimbi bedda oba abayimbi bali abateeketeeka bulungi abeera n'omwogezi nagamba ekyo ekyashoyo egindi okugira manager asimanyi manager yamanyi nze ndi muyimbi nali mukuyimba simanyi byabaawo manager ajja byono babuulira nze wano nazze kukola ki kubategeeza project empya gyenkoze eki gyendeese nti twawulirako abantu abalwanira ku shoyo egindi nze ndi muyimbi nali ku stage saabira abantu manager wuuli segede abegindi na wabagenda okubayimbi naye tuwulira oseera nnyo nti ayo management si bisinze kati omuyimbi nga Spice Diana ekyo kyekiti mwagwa oba kitegedde talina kujja kwogerera byuma mbu ate simanyi ebyuma gw'olina kwogera ku kintu ky'olina okwogerako music yabadde atya entalo bamanager baawukana n'abantu ne musigala nga mukolagana kuba manager Roger kanzireko ku manager Roger nti manager Roger oyo mulaba gw'ojja okubira essimu waliwo abantu ababeeraawo nga ye alaba okufuna Spice ajje ku show alina kwesiga Roger yes ngakanze Roger gwenezi era nga ajja mukubira essimu amugamba wange navaayo naye ajja kukolera abantu banyino bawukana n'abantu ne basigala ng'era baleeta emirimu waayo muyimbi wamuta naye bwe tunamugira n'atukolera abayimbi yabo muneba ajja kukolera tomanyi references bawuwe naye ng'ekijja okumuleetera okugamba nti twayawukana naye ajja kukolera kwe kuba nti mwayawukana buki bulungi kwe kuba nti bwe mwayawukana tewamuteekako kazito tewamwagaliza komera zisaawe ne wendi mwami Lutaya mukubira essimu n'ogamba waayo waliyo akwagala egindi nakulaba wano kaabe misaaki ne mugamba waliwo akwagala egindi kaabe mayinja nenjogera ne mugamba waliwo akwagala egindi onookola naye ekyo kiva ku ki kubeera nga mukolagana n'abantu obulungi mu mbeera ennungi muleke okuzimba emitima kati ono omuyimbi Roger ono kanvuddeko n'otandika ozimba omutima ate kakati agenda kufuna omuyimbi omulala ate nakyo kikutwaleko pressure muleke mu mirembe gye bwe mma mwawukanye naawe osigale mu mirembe gye muyimbe kubanga lumu mujja kusinkana ku show nga Roger naye alina omuyimbi ayiko nga golusi waggwako okimanyi bibeerawo osobola okusanga nga Roger yalina omuyimbi vana kuchoko mimi nga ate woli yakuyisaawo ng'omuyimbi eyo gwaleese gwe bangala ku show nga yalina okuwaawo ka gap bulungi nnyo oyimbe nga bw'amala n'asoosaayo omuyimbi we gwe n'odda n'oyimba nga n'abantu bonna bagenda kuyimba ekikalu so nga tukyali mu nsi eno nga tukyatambula nga tukyakola emirimu tutegeere bwe tulina okukwatamu ebintu okay so mwami Mawa ng'olwa Chosen Mbeke wamulabi yabadde ki Chosen Mbeke yadde ku interview n'agamba bwe twogerera ali lubuto
ekyo kimanyi naye mbu olubuto lwali lwa balongo naye omwana omu n'avaamu kati olubuto yasigazaamu tekisoboka ate kati nze kugambye sijja ekyo saakirabye no video amange nagibaterayo ebazanyire kyose nimikira kyogere ku interview era yalagala kuzaala balongo kati bwetwogera yagala zaala omwana mugo olw'ensonga omu yavaamu sakyo sijja kigenda nnyo wala yamanyi bwe yakikola lwaki buli omu kyamukubye wala akali gwanazaala bamukebedde ndi agenda kubanga si wa kitundu ye yagambye ye mulamu bamukebera ye bwe yatugambye ye yagambye yasigadde mulamu era anatera ozaala naye mbu wano mu kumbaga kwetolola kudde n'okutawuka omwana omu yakola ki yabuuka nga tanazaala ekyo simanyi oba kisoboka naye ku ndowooza eyange nze ndaba nga tekisobola kukolebwa kito si kyangu kubeerawo naye abatusingako ababimanyi banaatubuulira naye nga simanyi ti ng'omuntu alina olubuto lwa balongo omu n'abuuka omu singa bona ogamba tibuddemu olubuto ekitundu ekimu kisigaddemu tyate lwavaamu lwonna kuba bonna basiza kwambuliko kodi y'emu waaw simanyi kyeyayogedde tekisoboka anti nze ndaba tekiriiyo abantu bakubaganya empawa nga bagamba kisoboka percentage esinga obunene ngegamba Jose Nimekulu wabula mawulire akomawo n'akakodiyo kapya ako si kakodiyo okwo kubuzaabuza nsi ate naawe anti muleme abantu bawaana mbw akomawo n'akakodiyo abantu babuulire bye basobola okulimba ne batasobola oba kitegedde kubanga ekyo kyolaba omanyi waliwo ekintu naye ndowooza abantu balina nsonyi nsonyi abantu zaabagwako lwaki ogamba bwoti ku maaso lwaki ogamba bwoti anti waliwo ekintu kyotusobola kwogera tosobola kujja n'ogamba nti olubuto lwavuddemu omutwe gwavuddemu naye ate era yasaasidde omwami we ekirala kyasigaddemu obambi sorry wadogera kubeera Saalongo naye tekyasobose mwana omuyu kyenkugambye nti abantu abasinga abayimbi muve mu interview zino muve mu bintu yabadde agenze kwogera ku lubuto yabadde agenze kwogera ku yadde ku interview nga ayogera ku ayina project gyalese nedda badde bamubuuza bano ba mikolo nambaga kati project yaleeta za mbuto nojja omuyo oli muyimbi mufere okujja okwogera nti ndeeta oluyimba bwetu ne bwe luti olupya ate n'otandika bya lubuto kyegambye nti abayimbi tubasuubira okugenda ku TV nga mugenda kwogera ku interview za luyimba ti nina oluyimba olupya lwendeese kyekindeese wano so si kujja kwogera ku mbuto nti nalina 4 3 naye 2 ne zivaamu ne musigalamu 2 ekyo tekiriiyo baganda bange kubanga ensiga timba saakirabye naye nze nange nja kwegatta kubaga nti ekyo tekisoboka mu bulamu anyway gwe wasula otya Eagles yagwa ddi nabirabye nga bizunga ku internet ate mbu gwe weegatta olwegatta si lwakuno wasula Eagles gwe wajawulamu Eagles abandi tulina wano ekizibu kimu nti omanyi waliwo kyebayita okutambula ebintu bingi nnyo nga bw'oyogedde olina kyoyogedde oba okyogedde tubadde twogera kwani nawe ogende omuntu lwagenda buledi aleetayo simayi akanaakola ki akanaatambuza ensonga Eagles bukya balekerawo kuyimbira wamu bonna abali gye bali bayimba ate tebakyali kitole awo kiwali oyagala tebakyali kitole naye mubutabeera kitole teri gw'ogamba nti yagwa individually bakola emirimu gyabwe era ne gurupu ne boogera enkyango olina ssente zo n'ogamba nti nze njagala kukozesa Eagles nga bwe yali ku mbaga yonna era obasanga bazze wonna nga bazze kuyimba oba kitegedde
bw'ogamba ndi nze kakati kangu ekyokulayirako babadde bakola ebivulu okimanyi ne bagamba nti Ssemakula agenda kukola lonchi Haruna Mubiru n'omulaba n'olaba Lutaaya n'olaba gundi Ssemakula n'olaba Station Mayanja n'olaba baani nga bonna obalaba webali bazze kuyimba tokirabangako Museveni Nantume bwe yakola tewabalaba bonna baaliwo n'atasobola kulimba alisi yajjako ku stage tewabalaba nabalaba kakati kiki kye mwogerako naye Eagles kyeyina nti twakyusa enkola buli muntu alina emirimu gye gyakola emirimu egyo egyokukola jjukira ndi ne shokati nezogenda akasajjagirwa simanyi Ssemuto simanyi wa ebyo byavaawo Misajo omugula ku mbaga n'omuwa milioni 4 n'azifuna n'ogula Haruna gyali milioni 5 n'azifuna oba kitegedde Eagles yatuuka ekiseera ng'abantu kumpi tebakyali biri ebyokunyumirwa naye ng'abantu bonna bayina project zibaddukanya era nga zikola ki zitambula kati abantu abamu kyekibalema okutegeera ne babuukira Eagles yagwa Eagles negwe gamba ndize nakawumbi kange Eagles njagala wali olai wetajje ogambe ndi nze nina essente zange njagala Eagles yonna olabe bwetwadde era bali eyo nga mwagala okuba wa Eagles bayimbira ku mukolo obanga oyine ekisaawe kyoyagala okutegeka gwe kere ncha nkubire essimu nkwate Ssemakula nti milioni zo 10 zizo nkwate Lutaaya nti milioni za 2 zizo nkwate Haruna Mubiru nti milioni zo 7 zizo nkwate gundi nti milioni zo 9 zizo olabe wotabalabe bonna n'oyo agamba nti yagwa bwe abanga alina obusobozi obwo alabe wotabamuba atuyite ate jalawa nga fena wetuli kavumanga wali ate nga muli mu good terms nga munyumya nga tubetuli nga tunyumya kavuma wali buli omu wali nga buli omu wali era ku mulimu ogwo naye temusobola kutusasula kyetuzitowa ekyovula mugamba bagwa omanyi nti okuyimbisa Eagles kulinga kusaba visa ya America milioni 5 wali okusaba okwagala Eagles kuyimbire kulinga kusaba visa yaki ya America kakati ffe twali omanyi ambuya abantu batamanyi bwe twakubera Eagles awe ennyo netambula negende nene twali bavubuka nga kumbi buli omu kati alina omwana bali abamu twali tetunazaala abalala alina omulala ne kakati tulina ebyokukola bingi obuvunaanyizibwa bungi kubanga nze kambe nze mawawooli tokyantwala omaze ennaku 3 ompe siigi 7 tekisoboka wallahi tekisoboka ne bwoba nogera mu mitwalo 10 lunaku nyinza obutagenda nsuze mu mpewo ndi eyo sina buvunaanyizibwa bwe nnina ebyo byalingawo biringa tukyali nikati Ssemakula alina business agiddukanya Lutaaya alina business abadde mubakana wa parliament akola Mayinja naye ali ku bibye Ssekamatte naye alina gyali ali mu America ani buli omu alina kyali ate nno amabuli abantu batamanyi Eagles gyolaba eyo buli omu ali bulungi okusinza ku Katonda kyeyamuteekerateekera yes ekyo kyenjagala abantu abalowooza nti Eagles yagwa era abantu ba Eagles bali bubi teri muntu wa Eagles ali bubi kiri awo naye buli omu ali bulungi okusinza ku Katonda abadde twagala nnyo kwogera oba kitegedde naye kyavudde ku kyoli okuvayo kola statement eyo ekyavudde ku statement ndowooza kyavudde ku statement ya Mwami Kenzo eyakadongo kamu kubanga twavaayo ne tubaako bye twogera Mwami Kenzo ntumugamba nti Mwami Kenzo kino wanjitukanye bwekyo kati Mwami Kenzo naafuna ndowooza abacuba kati abacuba omucuba mufo y'okujja okunyonyola n'agamba kakati nkoze ntya kati ebirinayo bikwataganira simanyi wemwali mugirayi mwanyi buli omu mwamwagalanga bikwataganira wa bawa kigalo sebayo kubuuza bagambye ng'ogyeko okusuula Eagles wali onyenye endeku entya ng'oganza buli kiramu nti tuyinza n'okuba eyo ewala eyo ng'olina abaana bati kakati Kyejinja yagambye nti omuntu alina okwogera biki ebitambula ate n'ekirala omanyi nammwe mutuyambye
amanya tugayina ekituufu kati oli bwayogera mu mawamba gandi mawoono bwe mugamba ne musiiga kino kiyinza okutambula kubanga muyingo zisaali munzekka mwalimu nawe ng'ojjako era ojja ogendere nti mwanyinaze oyo bw'aba ayogera ku Eagles bw'atayogera ku mawa ayogera ku Ssemakula oba Lutaaya oba Mayinja oba Ssekamate baloneka nalabye nga bambi Ssekamate bamuleese wakalabye ne Ssekamate naye yamulumbye ayogera ku Ssekamate ayogera kwani ayogera abo otegede abasobola omutambuliza akaki akantu naye nga waliyo abaana bangi nnyo Eagles yali erimu abantu 30 mulimu abaali bavuga baasi mulimu abaali bakuba ebyuma mulimu abaali naye era ayogera abo abalinawo kubasobola okutambuza content muyita content atambule naye nga tewaliwo nnyo mbeera nti Eagles yakola kino yakola kiri nga kati kankubuulire gwewalolabyeyo abaana abavaane bagaa nti batukozesa abaana gye bali eyo bamu bali mu Amerika balina empisa zaabwe abo abaafumbirwa abalala balina bye balimu okitegedde bangi nnyo abaana abalala bali eyo abamu baasoma emirimu gyabwe abalala bali ku byabwe mugamba Eagles tekyalina budde obwo okuddaawo abantu babeere ku ebyo era abalina embeera y'okwogera ku Eagles beba batalina ndowooza byakukola yes nga balina bitono n'abantu ba Eagles kati kambabuulire nti tebalowooza nti tuli bubi nnyo okgende wala okay mulimu nga nze nyinza okuba sinnatuuka ku ekyo kye nnakutuukako abantu kye bandabiramu naye era nange kyendi si kyekibi nkyali mumativu n'ekyo no si kyekibi oba kitegedde ate ne Katonda ajja kunsumusa wanaaba ntuusizza eddala nti kakati mawa naawe ogenda kuba Katonda ebintu abigobera mu mitendera sakiriwa teginatuuka ate nze ne bwe ndiba nzimba kalina sirizimba mulongooti myaka gigyogambe sirizimba mulongooti omanyi omulongooti kaba bwe kati sigenda ne bwe nzima wuliriza nze ne bwe totandika awo bogyokeramu nze ne bwe ndiba nga Katonda nnyambye ng'afunye ssente kati ekyomulongooti ekizimba kalina sigenda kuzimba mulongooti kijiddemuwa nze ne bwe ndiba nzimba kalina sigenda kuzimba mulongooti ate sinigireka naye nga Katonda ffe kyatuwadde aba Eagles kino ndi sure kibyokuzimba omwami gwensanze wali kibyokuzimba omulongooti omulabi omwami gwensinza wali bamuyita Boogere oyo yavuganga Lutaaya alinga omuyindi omujjongedde alinga omuyindi naye atunda motoka owuliriza atunda mmotoka oyo bamuyita Boogere naye yavuganga Boogere ng'afaanana bannamaste oyo bamuyita Boogere anti ayi akwata mutya naye ng'oyo ndeka oyo bamuyita Boogere akwata mu kya parliament wuliriza oyo bamuyita Boogere toshavuwaza nnyo oyo bamuyita Boogere gwe tusunza abadde aleese emmotoka nze badde bali muzungu naye ng'okwo kunyirira yali mu Eagles byamuyikira yali muki mu Eagles yali mu Eagles naye ali eyo akola emirimu gye Mawaalu gimumenya Mawaalu n'ayogerera wano ayina abaana basoma balya banywa bayagala kubanga omuntu yenna bw'okula olaba kati nga wooli awo wazaala abaana naye ekisookera ddala mu bulamu linako ekisookera ddala mu bulamu kwe kulabirira famire ogirabirira famire yange njirabirira abaana basoma ate abaana abange saagala nnyo okgenda yeeyo naye nze kino nkigwa mmaliriza kugamba nti nze ne bwe ndibanga Katonda nnyambi nga ntuuse okuzimba kalina sigenda kuzimba mulongooti gwefaananyiriza kalina ekyo sigenda kikola lwaki oyagala okitegeera anti ezo ze bayita brain power
Oyitegeze. Okay. Sigenda kola ki? Kabiri kyakali mu kuzimba omulongooti. Sigenda kuzimba mulongooti. Ekyo nkikugamba. Ate era sigenda kuduulira bantu. Oh yeah. Ale nzimbye mulongooti ate nduulira abantu kuki? Sisobola naawe. Zino ne gavumenti egamba nti bagenda kumenya batya? Buli ataweza futi mega. So omuntu akimanyize nkikuddiremu. Nedda ssebo.